Mwana mulenzi Bruno K, nga sinnatandika pulogulaamu yange eya leero, kkiriza nsooke nkuyimbiremu akayimba. Ebintu mubyawule okusanga omukazi eyeesuulira ekaawe bwe muba musiimaganye si kirungi kumuyita malaaya yo. Atali ku mudaala n'alenze mulengo obibeeramu enjawulo abeera muganzi wo omulekeraawo okubaweebuula. Tongwa yeekolera ge gange musiibye mutya oba musuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano alhamdulillah naffe gyetuli omukama katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi mwana mulenzi Bruno K gwe ng'omuntu bw'oba owulira nga toswala waakiri swalira nnyoko eyakuzaala oba akyali mulamu oba yafa dda era oswalire n'abaana bo ab'obuwala buli lw'ovuma ekitonde ekikazi obeera tovumye ono yekka gw'obadde otagetinze naye obeera ovumiddemu nnyoko eyakuzaala obeera ovumiddemu abaana bo ab'obuwala obeera ovumiddemu abakyala bonna bannakazadde b'eggwanga y'ensonga lwaki ntera okugamba abaana ab'obuwala batera okukozesa sitatimenti nti abasajja bonna mbwa ntera okubabuuza ekibuuzo abasajja bonna bwe babeera mbwa ekitegeeza ne kitaawe yennyini tumuleetera amagumba nti waliwo ebivumo ebisukka ku ba individuals ne bigenda direct ku genda yonna kakati buli muntu lw'olumba ekitonde ekikazi obeera tolumbye mukazi omu yekka oyo gw'obadde otagetinze naye obeera olumbiddemu abakyala bonna mu ggwanga oba ab'ensi yonna okutwaliza awamu nga mu bo mwe muli nnyoko eyakuzaala n'abaana ababo b'ozaala ab'obuwala omubazi w'olutalo omutuufu nga yaluyingiramu ng'abala kuwangula yeewala ebintu bino bibiri wammanga yeewala okukuba abakyala yeewala okukuba abaana nti ffe abasajja n'abasajja tusobola okweyuza ffekka na ffekka naye ng'oyagala okugrabinga attention y'ensi yonna n'ensi zikirimaanyi zeetabe mu lutalo olwo kwata ku bakyala oba okwate ku baana era omubazi w'olutalo omutuufu nga yabadde abala kuwangula atera lulwanyisa bakyala nabaana nti kwata abakyala obateeke ku nguudo oba n'abaana kale omumpembe kangeze nga yoweri kaguta museveni abasasiremu amasasi newankubadde amerika bulijjo emuvujjirira newankubadde emmundu bulijjo zatuttisa zimuweebwa bazungu kwolwo bamwekyusiza ne bagamba nti kino kisusseewo omulamuzi kubanga kimanyiddwa mu nsi yonna nti omukyala n'abaana tebakwatibwako era y'ensonga lwaki waliwo ebitongole ebirwanirira eddembe ly'abaana waliwo n'ebitongole ebirwanirira eddembe ly'abakyala era kizibu nnyo okusangayo ekitongole era tekiriyo sina kizibu nnyo naye era tekiriiyo okusangayo ekitongole ekirwanirira eddembe ly'omusajja kakati omusajja yenna ng'ogenda mu lutalo n'omukyala olina okubeera omwegendereza njagala tutuule mu takisi ffenna ffenna okube ku mukyala oluyi nga tuli mu takisi si bakyala bokka be bagenda okukwambalira naye ne basajja banno bagenda kukwambalira kubanga bamaama b'eggwanga balina ekitiibwa eky'enjawulo ennyo mukama katonda yabakola nga banafu nnyo nga ffe tulina kukuuma bakuume so si kubasaanyaawo era okuva bwe kiri nti mukama katonda yabajja mu mbiriizi zaffe kitegeeza tubasingako okutegeera kikyentegeeza nti omukyala ne bwakola ensobi yonna gy'oli ng'oba akuprovokinga oba ng'akutyoboola olina okuzannyisa amagezi amangi ennyo okumwanikula kubanga bw'omwanikuza obusungu oba obusiru obungi ennyo ate gwe ogenda kufuuka omusiru asinga nti waliwo ekintu ekijja nga kikkuba ng'omukyala yakikukoze naye ensi ekitwala nti abasajja basinga abakyala okutegeera era omukyala atwalibwa ng'omwana omuto yensonga lwaki omukyala abeera mu maka ga kitaawe ng'akyali mwana wa buwala bw'atuuka okufumbirwa bamuteeka mu mikono gyo era abakyala edda baayitanga babbaabwe nti taata akabonero akakulaga nti abakyala banafu nnyo mu maanyi bw'ogerageranya ku ffe abasajja era abakyala banafu nnyo mu ntegeera sigambye nti tebategeera naye bw'ogerageranya ku ffe abasajja nti abakyala bw'ajja n'omuliro nga gugenda kukwokya kozesa amagezi amangi ennyo oleme ggwe kukwata kabiriiti naawe omwokye wabula funa ekimotoka ky'amazzi weeyiire osobole okuwoza omuliro ogwo naye omukyala buli lwawanika naawe n'owanika toba na njawulo na muntu omulalu gwawemudde. Naawe n'omuddiza n'omuwemula, kubanga omulalu gwalina omugayidinga nti Nantongo vaawo, towemulira wano, genda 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 eri owemulira mu baana. Kakati kyekitonde ekikyala, tewali musajja yenna asobola kugenda mu lutabaalo na kitonde kikyala n'akiwangula, kabenzi eyeekolera itongwa. Era y'ensonga lwaki musajja munnange nga mwogezi bwa nnumba nsitukirawo, naye omukyala bwa nnumba muzannya contempt card, neefuula omusiru atategeera era ne mmuleka n'awangula, kubanga mmanyi bwe nnaamuddiza abantu bageraga, tunuulira omusajja ono yenna akubye omukyala ogukonde guno gwonna, ne basajja banno bajja kukuvaamu, kubanga ne basajja banno bakimanyidde ddala bulungi nti baava mu mbuto z'abannyaabwe. Era bwe weegendereza ennyo abaana ab'obulenzi, ffe tusinga okwagala bamaama baffe. Kakati buli lw'olirumba ekitonde ekikyala, si bakyala bokka be bagenda okukwanikula, naye ne basajja banno bagenda kukwanikula, ate bagenda kukulwanyisa bubi nnyo. Kankuwa ekyokulabirako, Bruno K. Waliwo omusumba omufere gwe bayita Bujingo. Mukama Katonda yali ayiyeeko Bujingo oyo amafuta, ensi yali eyagadde Bujingo, ab'eddiini zonna, si basiraamu, si baadiventi, si bakatuliki, si bakristaayo, si baorthodokisi, si basamize, ffenna ffenna twali twagala Bujingo. Naye olumba olwasuula Bujingo, Bujingo n'afuuka ekisekererwa, kwe kuvaayo n'akkakkanya maama w'abaana be nakazadde w'eggwanga nti yalwala ekikulukuto. Naffe abasajja ffennyini twava mu mbeera ne tugamba, tunuulira omuntu bulijjo gwe tuwagira yaweebudde bamaama baffe, yaweebudde maama waffe, ate nga taweebudde omu, kubanga waliwo abakyala abayita mu buzibu bwe bumu nga mukyala Teddy Naluswe, bonna abaweebuuliddemu. Era okuva ku lunaku olwo Omukama Katonda yajja ku Bujingo ekisa kye, era okuva olwo Bujingo taddanga ngulu. Lumbagananga ekitonde ekikyala ng'okimanyi nti kiriko protection y'abasajja, ey'abakyala, ey'abaana n'ekya the might owa waggulu, Omukama Katonda Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Abakyala abo yabawa amaanyi mangi nnyo, sigaana agakuba ebikonde, ate si ag'obwongo, naye aga favour, ag'okuganja. Era y'ensonga lwaki abasajja abasinga amaanyi mu nsi yonna, bw'osoma Bayibuli, baasuulibwa bakyala. Ne wane waffe mu Buganda, Kibuka Omumbaale yasuulibwa mukyala, kubanga gwe yayitamu okuwa ebyama n'abitwala ewaabwe ebunyolo ti mbeeraawo mukale we neekweka, ne bafumitawo effumu n'afa. Kakati lumbagana ng'ekitonde ekikazi ng'omanyi nti tolumbaganye individual yekka, wabula olumbaganiddemu bannakazadde b'eggwanga bonna. Oluyimba lwe wakoze oluwemula abakyala, gwadde nga wabadde olowooza owemula mukyala omu, olukakkanya ekitiibwa ky'omukyala, olutyoboola ekitiibwa ky'omukyala, bwe lutaakuwanike lugenda kukukuba kigo, naye nga ebitundu 99 ku buli 100 lugenda kukukuba ekigo, n'oto otwanya otutono twobadde olina otuwewukira mu laatiri tugenda kukuggwako, kubanga luli si luyimba buyimba, wabula kivumo, kiwemulo ekikkakkanya ekitiibwa ky'omukyala. Mukama Katonda alina ensonga lwaki bwe yali atonda omuntu ku dduniya kuno yamutonda n'ebitundu by'ekyama era n'abikusika, tibirina kulabwako oyo yekka gwe musse naye ekyama. Ebitundu bya munne ebyekyama obikutte obireese mu lukale. Nange ne neebuuza, nga bwe wagambye nti nakukozesaako, wadde ggwe ekigambo wakozeseza kinene, naye nze ndi musajja muganda, sikozesa bigambo binene. Nga bwe wagambye nti nakukozesaako, ng'oyagala otumanyisa nti omukyalo oyo wamukozesaako, lwaki temwabikolera mu katale? Lwaki temwabikolera mu katale? Kubanga ebitundu by'ekyama oba bye mwakolera mu kyama obireese mu lukale. Laba ate nno oli bw'agambye mbu omukazi ye yasooka okulumba Bruno K. Wali waggulu gye nvudde nkugambye, abakyala Mukama yabakola nga tebenkanya basajja ntegeera, era ng'omukyala bw'akola ekintu kyonna eky'obusiru, naawe n'oyanikuza obusiru, obeera ofaananya omuntu awemula omulalu olw'okubanga omulalu akuwemudde. Omukyala bw'aba muliro, Gwe ng'omusajja olina kubeera mazzi agazikiriza omuliro ogwo. Kakati ekyo kye wakoze okujja n'olabisa omukyala nakkozesaako mu ngeri y'okubalaata, mu ngeri y'okwewaana, mu ngeri y'okukkakkanya oli, wabadde tokkakkanya mukyala omu, naye wakkakkanyizza bannakazadde b'eggwanga bonna, ate naffe abasajja n'otuswalizaamu. Kakati nga nze omusajja yeekolera alina omukwano omungi oguntiirika nga kadoma, abakazi bagenda tutandika okuntya olw'okubanga ggwe muntu omu. Abakazi bagenda tutandika okumboola olw'okubanga ggwe muntu omu. Abasajja temusirikira byama, tugenda mu woteeri nga tuli babiri ffekka oba mu loogi, naye n'ojja n'onyumiza aba booda bonna. Ekyo ekikyala mukiraba wadde kyebitiggula, naye munda mu kyo simuli simuli. Nze nakicekera dda, nakikebera dda, nakikubamu tooki, munda mu kyo simuli. Oba oweebudde ffe abasajja, kubanga eyalumwa ku musota ne bwalaba omuguwa yeekanga. Ssekawuka kaali kakulumye, bw'okalaba oteekako misinde. Emmese enkulu bw'eri engoye zo n'ente ozittiramu. Kati naffe oba ogenda tubuuza oba oweebudde abakyala b'eggwanga bonna nga kwogatta n'abaana bo ab'obuwala. Bruno K, amaanyi g'oteeka mu kukola jiimu olabike bulungi, amaanyi g'oteeka mu kusitiiminga feesi yo erabike bulungi, amaanyi g'oteeka mu kukwekongakonga weetega abakyala, obuvubuka obwo bulungi simanyi lwaki buba bunaku nnyo, buba bwavu nnyo, kubanga obudde bwabwo obusinga bubumalira mu kwetonaatona bulabike bulungi busobole okukuula abakyala. Omubi omuntu nno taba mubi yenna. Wano wenneebaliza Eddy Kenzo. Eddy Kenzo muvubuka alabika obulungi, naye ate muvubuka eyamanya ennaku ye, era yali hard working, n'amanya nti okukola kwe oba obulangira bw'omunaku kuba kwekolerera. Tunuulira balungi banne, babeera mu kwekonga, babeera mu kwesitiiminga. Obudde mwalina owandiikira ennyimba oba okugenda akola ennyo, asitule emigugu ku owino, oba agenda asuubule, oba agenda avuga ebbooda, abumalira mu kwesiiga bisige, abumalira mu kwetunuulira mu ndabirwamu, abumalira mu kusenya mannyo galabike bulungi nnyo ng'omuzira galeme kufaananako agayitongwa, abumalira mu kukola bunyama. Singa bwe budde bw'okozesa mu kuwandiika music omulungi, senga oli ku level ya Kenzo. By the way, you are so talented, you guy, you are so talented, naye obudde obulina okuwandiika ennyimba obumalira mu gym, obudde bw'olina okukozesa okusiiba mu studio obumalira mu steaming kulabika bulungi, obudde bw'olina okukozesa okuyiiya butya bw'ovuddeyo ve kuba upcoming bw'omazeeko emyaka 10 gyenkulabidde, obumalira mu kutuusa bakyala ku ntikko. Kakati abakyala b'otuusa ku ntikko wamesingamu app katono, nabo be batandise okukwabya. Omusajja atali mukozi yalangirwa, omusajja asiikiini oba muyite masiikiini yalangirwa abakazi. Gwe sooka weebuuze, wali owuliddeko audio yonna ng'ejja nti Kenzo yankozesa? Golowooza talina baakozesa, kubanga bakimanyi azitowa, tadipendinga ku bo, adipendinga ku talent ye, adipendinga ku hard working ye, adipendinga ku magezi ge. Mwetegereze mu nsi yonna, abavubuka abalabika obulungi balema okkuba akaggi, either no mu music industry, business industry, simanya bino ebyamakolero oba wa oba wa. Abavubuka abatera okuba obulungi, abalungi ennyo, batera kuba ba failure in life, kubanga obudde bwe baali maze nga bakola babumalira mu kutuusa bakyala ku ntikko. Ate olw'okuba balina ebyetaago bingi nnyo n'okwegomba kungi nnyo, taba na mukyalo omu. Atuusa Donizera ku ntikko, Donizera nsonyiwa, ngezesa bugezesa, n'atuusa Dola Mwima ku ntikko, n'atuusa sipiika ono ani omukyala Anita Amongi ku ntikko. Kakati omu ku bba atuuka n'amanya bw'amanya, naye ebbuba ne limukwata kubanga akutaddemu ssente, naye ne yeerabira nti si ye yekka abadde akuteekamu, waliwo abalala babadde bakuteekamu. Nazza omuliro omusajja atali mukozi, omusajja ngalo bunani, yafuuka ekivumo mu society. Banno bali mu kukola music, oli mu kutuusa bakyala ku ntikko. Kambawo ekyokulabirako kya muganda nge Big Eye. Nkwagala nnyo Big Eye, yampa ne ssente za Idi, naye nze bwe mba ntuusa okwogera amazima munnaye gonna ngoogera. Big Eye, nkwagala nnyo era sikulinaako mbwa molo. Oba ampeerezayo wano akasente ku yidi, alhamdulillah, Allah akuddizeewo. Nakola ka post munnaye, mba ndi awo nga bandaga Bulayimu Mayanja akuweerezaayo ekizike, weebale nnyo. Naye Big Eye yatandika ne Eddy Kenzo, tewali kyayonoona career ya Big Eye ng'omukyala gwe bayita Don Zella. Kenzo yabanga mu studio ng'akola nnyimba nga Big Eye ali mu kuweeweeta Don Zella. Don Zella n'alyoka atimba Big Eye bbula, amugulidde akamotoka ne Kenzo k'atalina mu budde obwo. Kyali kinnuwa nga kyamaanyi, nga Eddy Kenzo avuga ki Ipsum, ate nga kikadde, ate nga kifaafa, nga mwana mulenzi bamugulidde emmotoka UHQ nuwa mpya ttu ku kaveera. Bambi mwana n'ayingira comfort zone eri banne bali mu kukola. Eddy Kenzo n'atuuka okukuba Stamina, n'atuuka okukuba Zizivuga, n'atuuka okukuba Zimusonyiwe, n'atuuka okukuba Zisitya Loss, n'amaayuuka. Big Eye agenda okuzuukuka okuva mu bikunta bya Don Zella, wallahi nga kiri kikeerezi ti abavubuka obulangira bw'omunaku kubeera kwekolerera. Kakati ono ye yakona Bruno K, career ye ya music yakona ne bw'omufumbisa loole ya kalitunsi takyasobola kujja, kubanga already yafuuka dda omusajja engalo bunani. Erinnya lye livugira nnyo mu majolobera, litambulira nnyo mu majolobera, era bwe weetegereza billboard zabeerako oba countdown zabeerako eza radio ze Uganda, tekubaako music we. Tewali program ya countdown kwabeera, abeera mu program za lugambo. Bamusazizaako n'erinnya mbu Ssekabira, mbu alina ekibira, tasala kibira. Naye nga lwaki bakulangira lwangalo bunani? Osanga ekisajja ekibi nga kidduleeko erubega, ng'omukazi tasobola dde okukisongamu bw'ati, era ng'akizaalira abaana awatali kwekeka, kubanga kyakola ssente zaakyo. Kantegeezeeko abavubuka, kantwala omukisa guno, abasajja tulungi wansawo. Ne bw'olijja ng'olabika bulungi nga Salvado, ne bw'olijja ng'olabika bulungi nga Navio Kapere, ng'alinamu ku ssente, agenda kubeera baby boy, gw'obeera ekisiraani. Agenda kubeera Mr Handsome, gw'obeera sebbijjo. Abasajja tulwane ensawo zaffe ze tuba tusiiga ebizigo zinyirire than faces zaffe. Mwe abakyala, kano kammwe. Omuvubuka atasobola kwegulira mafuta ga 100,000, obeera omulazaawa? Buli omu yagalira mu level yo. Omuvubuka atasobola kwegulira mafuta ga 100,000 alina kwagala asuubula mivumba agitambuza. Bano abakyala abatambuza engoye, kigambye nti mbakakkanyiza, alina kwagala mukyala wakadaala ka nnyaanya. Naye gwe omukyala eyakola ssente zo ne ziwera, omuvubuka atasobola kwegulira mafuta ga 100,000 omulazaawa? Nammwe mweweebuuza mu maaso g'abaana bammwe. Omanyi nga bwe ŋŋambye nti gwe Bruno K, oba tosobola kweswalira, swalira abaana bo ab'obuwala n'ennyoko eyakuzaala. Naye nammwe abaana ab'obuwala oba abakyala, bw'oba tosobola kweswalira, swalira abaana bo. Bakulaba batya mu mivuyo gino nti maama akayanira sosegi, agikayanire nga ya Drake Lubega, agikayanire nga ya Miss Kiggundu, naye eya Bruno K? Bruno K ono omwavu emponga byoya, nga ne bw'omusulika avaamu maziga na minyira. Bruno K alabikidde mu mivuyo nga yatuuka n'okufiirwa maama w'abaana be nga tamujjanjabye, era ng'okyanoonya oyo. Njagala abakyala Bruno K be yasooka okwagalako mubakozesenge omuggo mu kateebe kali kenjogerako, gambe ono wadde mulungi naye obuvunaanyizibwa simuli. Nammwe mukoze kyamaanyi okweweebuula. Farida Nakazibwe, mwannyinaze wange omulungi yeddira ennyonyi, oba mulamu wange gye nasooka okuzaala mutabani wange Amaaluba Nnyonyi mulamu, kino kikulekawa? Nakulabye mu kavidiyo ne Bruno K, mulya busaamu zisimanyi obu snacks, mulumya abayaayi. Naye Farida Nakazibwe ye ggwe mukyala mu mawulire asinga brand enzito. Yeggwe mukyala mu mawulire asinga brand enzito, empanda emu eyiwa ekisero. Bino byonna tuyinza okugamba bikukwatirako wa, naye bikuzingiramu era biveemu, byesonyiwe. Enswera ensiru gye baziika n'omulambo. Ono omwana tamanyi brand yo gy'ogijje, agenda kugikuba ekigo. Nkiddamu, Farida Nakazibwe, enswera ensiru gye baziika n'omulambo, tuyinza okukuziika ne Bruno K. Waliwo ekintu ekigudde wansi mu nnyanga nga bw'ogezaako kisikayo, olw'okuba kizito nnyo omugwa gugenda kukutuka naawe okkirire wansi. Abakyala bakulabanga ekifaananyi kyabwe eky'ekitiibwa. Essaawa eno odayininga neyabaweebudde. Kankubuulire, nze ne bw'oliba muganda wange nga twayonka kulimu nga nkwagala ntya, singa ovuma His Excellence Bobi Wine, sisobola kuvaayo kukuwolereza. Bwe mba sisobola kuvaayo kukuwolereza, nsirika busirisi. Bwe mba mpulira nga sisobola kuvaayo kukugambako nti kyokoze kikyamu mu lujjudde, nsirika busirisi, kubanga mmanyi wano w'okutte wasuula zikariya. Kakati ne kino ekitonde ekikyalo nno kye yakutteko kisuula zikariya. Tokkiriza kufa na mwana oyo. Embuulire tefa yonna. Nze bye yeekolera bye mulinjulako nga nfudde. Mulindeeko okuvaako, kandeete wano ebyaffe, tudde ku mulamwa gwa struggle. Wabula ndiko ekipawa ttongwa ttongwa. Baganda bange ne bannyinaze, temwerabira kampeyini yaffe eya Paint Uganda with Red. Paint Uganda with Red. Baganda bange ne bannyinaze, twabagamba kampeyini gye tulina yakunoonya obukofiira 500, naye nammwe munsuuliridde nnyo. Ensonga mugiggyeemu nnyo omuliro ke nabulamu wali, nammwe ne mubulira ddala. Kofiira ka 25,000, twagala pieces 500. Kyenvudde nkusaba ggwe muganda wange oba mwannyinaze, zannya part yo. Paint Uganda with Red campaign, Paint Uganda with Red. Twagala supplyinga bukofiira buno ku bwereere, tubuwa abantu. Ffe tubala buli district, town esingamu abantu wetuteeka pieces zaffe 500. Bannange, mwambala ebisaati, samuna najja nakkubirako akalango, moviti najja nakkubirako akalango, simanyanga kombucha Buganda nakkubirako akalango. Lwaki temukkiriza ne mukubira obulango bw'ensi oba obw'enkyukakyuka ku Bannayuganda? Gulayo pieces zonna z'osobodde. Oyinza oganguzeemu, oyinza oganguza 5, oyinza oganguza 10, oyinza oganguza 100, ate oyinza okugamba siwezaamu, zigula pieces piece, wadde piece emu. Nina 5000, sitoli wekka, tulina tuli abantu bangi abatalina busobozi, naye nga tetwagala okugattako ku nsi yaffe nga n'enkyukakyuka tugyagala. Enkumi ez'ettaano z'olina, waliwo n'omulala azirina, oba mulinga bataano abazirina nga zikola akakoofiira. Kyembudde mbasaba buli omuzannya part yo. Namba eri 0773 97 17 57, 0773 97 17 57. Ereeta amannya ti Abdul Kikomeko. Bw'ayagadde okukusoma, nsobola okukusoma. Naawe atayagadde kukusoma, era sijja kukusoma. Byebyange.